Kaggwa tumusanze ku tterekero lye watundira scrap ku luguudo Kafumbe Mukasa wano mu kibuga Kampala. Herbert Kaggwa atutegeezezza nti omulimu guno yagutandika mu mwaka gwa 1994 era yatandika alonda scrap kw'ossa n'okumugula mu bamutambuza. Era bitandikira ku level ya wansi nnyo, naye nga ngula kiro emu, kiro 2 nentunda. Naye nze nga ngula nkola ngatta emu ku emu. Ono agamba nti tatoma olw'ebirungi by'afunye mu mulimu guno omuli okuweerera abaana be bonna b'alina ate mu masomero ag'ebbeeyi, okwo kw'ossa n'okuzimba amaka, ennyumba z'abapangisa wabula nga n'okusoomoozebwa nakwo kungi. Gusobodde okunzijayo wansi n'okuyamba bannankola nabo, kubanga nina tiimu simukola nzekka, nina abantu benkozesa abawerako, naye nga gwasobola okunzijayo ku level eya wansi ennyo ng'omuntu atandika obutandisi. Mu buufu bwe bumu, abasuubuzi abenyigira mu kugula n'okutunda sikurapu mu kibiina kyabwe ekya Uganda Metal Dealers and Exporters Association enkyaleero basisinkanye abakulu okuva mu poliisi n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kusaasaanya amasannyalaze, okwo kw'ossa n'ekitongole eky'amazzi okwogerezeganya ku bizibu bye bayitamu. Twala copper w'abantu bonna bonna ne batwala copper. Nembuuza omupoliisi, "Copper kigo?" Bagamba nti ati gauge, nga bwomanyi gauge. Nemugamba, "Gauge yaki?" Ffe nga poliisi tugenda kukolagana nammwe tulongoze emirimu gyammwe. Abakulembeze mu kibiina kino beekokkodde engeri poliisi gye batulugunyamu ng'ebakwata olw'ebyuma bye bagamba nti babeera babifunye mu bukyamu. Enfuna yakosa buli omu. Kati bwafuna chance owa umeme namuwa kali mugenda tugende mu operation, tomunenya, naye akozesa chance. Poliisi ejja nesalako n'emmotoka 6 ne muvaamu bakanyama bakutte emmundu, tebali mu yunifoomu, ne basalako oluguudo lwonna. Okubeera musirikale ova ku bantu, ate oba omaze emirimu eno eya kisirikale, you go back to the people. So we are not going, we can't do without you. Boogere Ronald okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa mu kubunyisa amasannyalaze mu ggwanga agamba nti ensimbi ezisoba mu kawumbi ze zifiirizibwa gavumenti buli mwaka ku byuma ebibbibwa abasikurapu. Tuspendinga almost billions, billion 3 okula nti tuzaawo ebintu ebyo regularly, okula nti tezigwa. Stephen Tanuyo, omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano, ategeezezza abasuubuzi ba sikurapu okweggyamu abamenyi b'amateeka, kino kibasobozesa okuwa omulimu gwabwe ekitiibwa. Practice smart. Don't mix. Kale sigenda kusukkawo okugjako kusiibulira wano, ate nkugamba nti program Agaffe Embuga yeddawo nga nvuddewo, era biri mu ye mato.